Naye ng'oli musamize obadde osamira otulwako Kiwanuka Mukasa, naye nga gw'olaba ebintu tibigenda. Bassebo ne bannyabo, weetuli ate kirungi tukyali bato, kwega tuli abantu abatuuludde, tituli baana bato, tituli bavubuka, naye tuli abasajja aboogera ebyo eby'ensonga. Ensonga ekirevu kino mukirabamu envi, si ntintinge. Kakati mu bukulu obwo mwe tusinziira okukola ensonga eyo. Ovaayo otya n'okola commitment ate neerabika ng'etuukirira? Omuntu ne bamubbako emmotoka ye, n'ajjawo oli n'omugamba egenda kudda. Omuntu n'ayawukana ne mukyala we, n'ajjawo oli n'omugamba nti omukyala oyo ngenda mukomyawo. Omuntu n'abeera nga bamubbye oba nga bamutwalako ettaka lye, n'omugamba nti ettaka lyo bagenda kulizza. Omuntu ne bamuteeka eruzira ne bamusiba, naye nga bamusibidde bwereere, bino ebintu bye bapangapanga, n'omugamba nti no, omuntu oyo bagenda kumuta, tujja kwogera n'omulamuzi nga tusindise Jjajja Lubowa, nga tusindise Kasajja, omuntu oyo ajja kudda. Jjajja omufu waffe yagwa mu nnyanja n'alemera mu mayinja, naye omuntu oyo oba n'abula, okola otya? Nti aa, mugende ku nnyanja tukole omukolo bwe guti ne bwe guti, omufu oyo agenda kugoba awantu awo wennyini we tumukoze eki, we tumutadde. Bassebo ne bannyabo, mujja kulaba ng'ettala zaffe zikyankalanyemu kubanga amasannyalaze gaffe gavaavaako, naye era mujja kuguma mulabe ebigenda maaso. Bassebo ne bannyabo, era ne njagala okwongera okubategeeza nti lwaki tukola kiro. Waliwo oluyimba lwe muwulira lugamba nti Ssaabakabona yaluyimba ng'agamba nti asamira lubaale asula akola, asamira lubaale asula akola, naye gamunkoola kankole nkole, asamira lubaale asula akola. Era abantu mwebale okukola challenge mu luyimba olwo, mwebale okulabika nga mubaera mu luddamu, kubanga kituufu asamira lubaale asula akola. Bw'otunuulira abantu be nasiibye nabo olunaku olwaleero, be twazze nga tukola olunaku olwaleero, olwaleero bonna beetegereza nga baga nti kituufu omusajja oyo yasamira lubaale asula akola. Nasiibye enkola, ate nakati ndi mukukola nammwe abali emitala w'amayanja, ndi mukukola nammwe abataliiwo, ndi mukukola nammwe abali mu maka gammwe, nga naye mulaba puroguraamu eno. Muntaagingire ba pasita, muntaagingire ba faatha, muntaagingire abantu bonna abo abawulira nga baagala obuwangwa n'ennono, mubataaginge. Kubanga nabaga nti Bobi yayimba oluyimba n'aga nti waliyo abatanjagala, naye nga byenjogera beggalira ne babiwulira mu kisenge. Kati mbasaba bapasita mubeereeko, bafaaza mubeereeko, baseeka mubeereeko, abantu mwenna abaagala obuwangwa n'ennono. Bw'olaba mukazi wo ng'akutawaanya, kati yingira ekisenge weggalire, kubanga ŋŋenda kwogera omuntu agaggawala atya, ŋŋenda kwogera omuntu abeera atya n'eddembe, ŋŋenda kwogera amaanyi Katonda ge yatuwa ag'ensi yaffe Buganda etufuula Omuganda, ag'abaddugavu, amaanyi ago agali e Busoga, amaanyi ago agali e Bunyolo, ŋŋenda googerako olunaku olwaleero. Kakati gwe taaginga munno omugaye nti jangu ku live, kyakutedde omuliro. Ssaabakabona bulijjo gwe tunoonya kwali. Bassebo ne bannyabo, njagala kutandikira wano kubanga mpalabuse nnyo, ekyo kibadde kiggula luggi, naye njagala kutandikira kati ku nnono. Nsimbudde, tugende tugende gye muli.